Ono ategeezezza nti okuva omukolo eyamuyodde n'amukuba ekigwo n'amutuulako mu kifuba n'amuvulunga kati obuko bwaweddewo. Maama okakasa kino avudde w'abadde atudde mu ntebe n'atuula okulinaana omukoddomi we. Byonna kati obikuwe. Atabuse ne mukodomi we ye Zabula Nabankema nga yazaala Saidat Kayiga mukyala wa Suleiman Kulumba. Bano tubasanze ku poliisi ye Kayunga mu woofiisi etwala ensonga z'amaka n'abaana era entabwe evudde ku baana ababiri Kayiga be yalekera bba Kalumba n'agenda e Buwalabu okukuba ekyeyo nga buli omu ayagala y'ababeera nabo. Nabankema agambye nti okuva omukolo eyamuyodde n'amukuba ekigwo n'amutuula mu kifuba n'amuvulungula kati obuko buweddewo era asituse w'abadde n'agenda amutuula ku lusegere. Ono era amulangidde okujja engalo ensa bwe yali azze okuwasa muwala we era nti amahale baagamusondera busondezi nga batuse mu ddiro ku ssaawa y'okuwoowa. Omuko Kalumba agambye nti Nnazaala walulunkanira nsimbi maama w'abaana bano z'aweereza n'amusaba ne ssengaawe boogere bitono kubanga muwala waabwe bw'anaava ku kyeyo we baakoma we bagenda okutandikira mbadde mu buto bazaale n'abaana. Ono era akinogaanyiza nti kikafuuwe abaana b'okukulira ebukojja. Kati nze sijja kusika muguwa nabako abanzaalinekyenjagadde bwenkanya. Senge yayambaza Kalumba ekimuli amulagidde okugula embuzi bbiri n'engoye z'abakolo agenda gye wa amawano ge yakoze okukuba Nnazaala we. Zibbiri ennume n'enkazi n'agula egomasi ya maama n'agula ne kanzu ya tata kuba yafa tamuwadde yadde akantu n'agula ekanzu ye n'amugatta kwe kujjawo obuko. Toyinza kungamba nti obuko buvaawo buti Nnazaala obwo kakasa nti Nnazaala wangazaala mukazi wange y'oyo n'omutula olwate omukazi yehe Helena alikoba wa poliisi y'amaka n'abaana e Kayunga abawa budde nti ensonga z'abaana zibeera wakati w'abazadde nga jjajja abiyingiramu oluvannyuma. Nagezaako okuteeka ku misandasitandi nga mubulidde abaana babeere okusoma ne babeere bowajjajja. Onayise Collins Kafeera akola ku by'amaka okwongera okubasomesa ku by'abaana nga naye alagidde Nnazaala yeesonyiwa abaana basigale ne kitaabwe. Abaana libateeka mu mikono gya mukazi. Omukazi era wetuba nga tumuggyako abaana abo wetekubawo ensonga ezisimba. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino.